Bobby Wine yakikoledde Felista anti ke kasmairo kolengera ku mumwa gwa mwana muwala era nga finally Bambi yamaze nasisinkana omuntu gwasingira ddala okwagala era nga omukulembeze waffe Bambi yamuwadde akalabo kwabanga amulabira bwabanga tamuli kumpi naye nga muna wa Rainbow muyina masa ongenda bamukutusaako ate ye Sheila Gashumba ne Kezi ensonga zaabwe tezinnaggwa anti Gashumba ne Ichuli ensonga zino baziyingidde mu full figure ku Bobby Wine agenda kutta omuntu era nga wanizeja Ichuli atabeerenga yetereza namunala manji nga ina masao ngena banga kutusako nenga sina bakongera mbadde mukusaba video eno jimpere like ate sobolo kubanga yeyongera ngetu kiradala kubili gwe chikwata konenga sera bidde gweno mulunje betena ku subscribe nga kuwanda boy you jinte mukwano subscribe kona ku notification bell ali tuberenga bgire tetekayo mukwano gwasuka odifuna nenga sera bidde hababiva organic ononga kwesa edagali obutondo okujanja batayi haja tikalodo na kulombera eduwa benabena ebyekutene bitso so bano nyako ku namba zabo ze simu wasao atende babera ngaba kuyamba Eya nga ntandikiddewo hanti nga bwe nakugambye muno manye naku zino yeyita anko muna omanyi omugambo mungi engeri mwana muwala ono gye yasalawo okubanga ajoininga side eri ey'abaana ba Rainbow era kati essaawa zino yeyita anko muna era nga buli byayagala okola anti abikola nga musajja omugambo guli mu comment section naye nga she's trying to live her best of life naye nga ate nkujjeyeyo ye Nakankaka bw'ati bwe yalabise anti ku boxing de temukyalina kye mumugamba buli kimu kyaggwa wakati mwe mumanyi ya bagambyo ba mwogera mkolechi mwogere nenga mumasa ongena banku tusa kujija Ichuli ate kumisonga zaga shumba wamune Kezi wamune full figure ku Bobby Wine ha Kezi nesila gashumba ti ya bandange Kezi kila umanyi la sila gashumba nkuoni inga Kezi stop wakato tekila mitubi ya sila stay away from this faction Kezi stop Totutawanyi za mwana Kezi. Lindo deyo la bomo nara. Bamuse. Elinyalee Kezi chigenya genya. Kezi chigenya genya. Timu Gashumba. Nde simbako watu. Kezi owandichi. Kezi juzi wa mtomera. Timu Shira. Kangendene Shira. Sina gayomba na tatawe. Andava. Mtinga nagezi wa Kezi. Kezi tunatesa mukozi sisobola kwewala na tata wa Shira. Okuuli obuuli zindi toli ku side ya Shira Gashumba. Tata we muba mumaze. Muba mumaze obo musajja ekiki. Oli omusajja kasitate n'okaayana mu obukaayani ya Shira. Gwe buuza tina fierce. Ekyamuddusa. Baali bagenda mukwata nkugambi. Week yes. B. Ne bamuyamba Monday. Tali wange wamuyita Ladda Tigo Mande na komawokole na pya komawok bali bagenda mukwata kakana kasira kaveko kaina amanyi kakolera kampani kumi mumuno ate yisima taina tafali yateka kuchagulanyi because nateka kuchagulanyi tafali monopo mona mono kujitandika nokustandika fak nateka chagulanyi tafali kukaluru kacha nga MP Wa wiyo katabagamba anti full figure katinga